nga Uganda olwaleero yeegasse ku nsi yonna okwefumiitiriza ku lunaku olw'abakozi, minisita avunaanyizibwa ku ssemateeka wamu n'obwenkanya Nobert Mao akukkulumya olw'omuwendo omutono ogw'abalamuzi abali mu kkooti evunaanyizibwa ku nsonga z'abakozi nga mu kiseera kino erimu abalamuzi 2 bokka ate nga bulijjo omuyonjo omutono gukyamya enkoko ekyensuti. Emikolo egy'okwefumiitiriza ku lunaku olw'abakozi mu nsi yonna wano mu Uganda gigenda kukwatirwa Fort Portal ku ssomero lya St. Leo's College, era omulamwa gugamba nti okutumbula obwenkanya eri abakozi era nga abantu abasukka 50 be basuubirwa okuweebwa emidaali mu nteekateeka egenda okukulirwamu Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulwa. Minisita w'ensonga za ssemateeka Nobert Mao ategeezezza nti obutono bw'abalamuzi abali mu kkooti ekola ku nsonga z'abakozi buviiriddeko emisango egyekuusa ku kutyoboola eddembe ly'abakozi okutambula akasoobo mu ngeri yakwata empola atuuka wala Nawolovu atuuka ku kibuga. N'olwekyo Constitution ya Uganda yasalawo okuwa abakozi eddoboozi mu Parliament. Eddoboozi eryo lirina kuba nga lisengejje. Ekyokusatu ogenda mu Industrial Court, kooti y'abakozi. Naye abalamuzi tebawera. N'olwekyo ffe nga Ministry ya Justice and Constitutional Affairs waliwo ebimu bye tutandise okukola. Tuli mu kumaliriza poliisi ekwata ku ddembe ly'abantu. Omubaka akiikirira abakozi mu Parliament Margaret Nambirulu Abushaija agambye nti bagezezzaako okubaako bye bakwasizaako okuyambako abakozi mu Parliament naye nga bakyasoomoozebwa olw'abalamuzi abatono abali mu kkooti y'abakozi okuwulira emisango gyabwe. Ate abamu ku bakulembeze b'abakozi mu Uganda si bamativu n'embeera abakozi gye bakoleramu. Emikolo egy'olwaleero we gituukidde. Philbert Baitisi Baguma Ssaabawandiisi w'ekibiina ekitaba abasomesa ekya UNATU agamba nti bo nga abasomesa banyiivu bya nsusso kubanga gavumenti yabaawulamu so nga bannaabwe abamu bamaze emyezi egiwera nga tebasasulwa okuviira ddala mu mwezi ogw'omusanvu. Abasomesa si basanyufu kubanga baatwawulamu ne balaga nti waliwo abaana n'ebyana. Abasomesa n'abakozi abalala tebafunanga musaara kuva Julayi. Kiba kitegeeza nti abasomesa banyiivu. Abasomesa tebafunanga misaala baba bamaze emyaka 4. Kyokka ye Aaron Mugayiga Ssaabawandiisi w'ekibiina ekitaba abasomesa aba ssayansi ekya Uganda Professional Science Teachers Union agamba nti bo basanyufu oluvannyuma lwa gavumenti okugonjoola ensonga z'abasomesa baabwe ez'omusaala. Waliwo twadde tutuuse ne twebaza gavumenti okulaba nti ensonga zaffe ez'abasomesa esazeewo okuzikola. Naye kati ku lunaku olwaleero okusinziira ku mutwe ogutwala olunaku luno twongera kusaba gavumenti okulaba nti eyongeramu amaanyi kulaba nti abakozi baayo bafuna eddembe gye bakolera ate bakolera mu mbeera nga nnungi eyeeyagaza n'okukuuma obulamu bwabwe gye bakolera. Ye President w'ekibiina ekitaba abasawo mu Uganda ekya Uganda Medical Association Dr. Herbert Luswata agamba nti si basanyufu n'engeri gavumenti gyekuttemu ensonga z'abasawo abakyagezesebwa yadde bo nga abasawo basanyufu nti gavumenti yabongeza omusaala. Tulina tteeka lifuga abasawo be tuyisaba ba yintaani langa ne badde basinga otubo by'omutwe kuba kumpi buli mwaka badde nga beekalakaasa olw'ensasula kireeta obuzibu kubanga etteeka eribafuga teririiwo. So tukyali mu bisuubizo nga banaabanga batereezeddwa ndowooza kijja kuyamba nnyo okubanga kitereeza empeereza y'amalwaliro. James Tweheya akulira abakozi mu kibiina ky'NRM ekya NRM Workers League agamba nti gavumenti erina okutuula erowooze ku njawukana eziri mu nsasula y'abakozi ng'abamu bafuna emisaala misava ddala ate abalala ne basasulwa bubi nnyo yadde nga bali ku ddala lyerimu mu kusoma kwabwe. Oli bamuwa bukadaana asasala basomesa 6 oba 8 ate ebyo bibye bigenda mu maaso. N'olwekyo ebintu ebyo twagala biveewo nga tonagenda ku minimum wage twagala bateekeko akakiiko akanaaweerezanga abantu emisaala abantu balemenga kwegabira. So abakozi bannange mugume muleke tulwanenga bulijjo. President w'ekibiina ekitaba bannamawulire mu Uganda ekya Uja Rukundo Mathias yagamba nti nga Uganda ekuza olunaku luno abakozi mu bitongole eby'amawulire nabo bangi bakyanyigirizibwa nga n'abamu bagobebwa ku mirimu awatali kulungamizibwa kimala.
Okusomozebwa okwo kuli wakati mu kukozesa bannamawulire nga tebasasulwa oba okubakozesa ennyo okusukka ku nsaawa ezaateekebwawo ebitongole ezirambika omukozi yandikoze essaawa zenkana ki. Okugeza waliwo bannamawulire kumpi kati abasukka 1,000 abaakagobwa ku mirimu. Nze Zambali Blaso Mukasa, pulezidenti wa bannamawulire abakristaayo, omusaala ogw'ensalira omukozi gw'atalina kukka kuweebwa nakati etteeka eryo paalamenti erifulumanga lyandiyambye okwasizaako abakozi okuweebwa omusaala ogutegerekeka. Ye minisita w'ekikula ky'abantu ku ludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti era omubaka akiikirira kyotera mu paalamenti nga ye mubaka omukyala Rose Fortunate Nantongo akukkulumya olw'olunaku luno olw'abakozi okutuuka nga gavumenti tennateekawo omusaala gutandikirwako. Gavumenti erina okubeera ennegendevu okulaba nga esasula abantu mu bwenkanye ate n'okuteekawo kyekita minimum wage bill nti abantu basasulwa ssente ezo ezisaanidde okusinziira ku mirimu gye bakola. N'olwekyo gavumenti erina kino kitwala yakigaana naye eveeyo okulaga nti erumirirwa abakozi eno minimum wage bill ekomewo ku mmeeza ate eyisibwe. Naye twagala gavumenti ezuuke kirize nti gyekiseera minimum wage bill ekomewo ate eyisibwe kubanga abantu bakyetaaga nnyo bakola nnyo naye ate obulumi balina bungi okubanga emisaala gye bafuna tegyenkanankana ate nga na mitono nnyo okusinziira ku mirimu gye bakola. Wabula y'omuteesiteesi omukulu mu minisitule y'ekikula ky'abantu David Agule Kibenga agambye nti batudde era bakola ekisoboka okulaba ng'embeera y'emisaala n'embeera z'abakozi okutwalira awamu nga zikyukira ddala. Nga twagala twongere okunyweza embeera ennungi abantu baffe mwe baalikoledde basobole okufuna ekyo ekyabatambuza okugenda okukolera eyo ewala. Okulaba nti embeera y'abaana baffe abava wano e Uganda tetubasuuliriza gye baba balaze ebyo byonna bye baba bayitamu tulaba nti tukolagana ne gavumenti ezo zonna embeera yaabwe ebeere nnungiko okusinga nga bw'ebadde. Wabula b'abakozi abali mu masoso g'ebyalo olunaku lw'abakozi bagamba nti balumanyiiko yadde olw'embeera gye bayisibwamu nga kati baalulekera abakozi ba gavumenti bokka abasasulwa omusaala omusava ne bwe baba nga tebakoze. Nze Kabuyeyifazi tula kyakati mu luka gwe Narutuntu ndi mukozi mulimi era yagenda mu nnimi okulimirayo ng'amanyi nti ngenda kulimira kasooli agula bbeeyi bweti naye bbeeyi ekyuka kywa twalimira ku 10 ngenda kwejjukirangiriza 5. Kibombo Patrick Kasana District olunaku lw'abakozi sirumanyi gavumenti eringa eyalufiisa emirimu eyina nga bagyegigabamu tegigaba egyekubiza okusinga nze nsinga giwulira mu West emirimu egiringa egya gavumenti egyali badde ng'egyaffe gye twetonderawo teyina ngeri gye giyambamu. Nze Godfrey Kiwanuka mbeera Lubumba nje mulimi nuwulira buulizi sirumanyi abakozi abakola mu gavumenti kati nze omulimi lubalungasaaki kujjaku nga mmwe abalina emirimu gye mukola eno mu gavumenti. Ate b'abakozi abakola emirimu egyalejjalejja mu Kampala n'ebitundu bya Uganda ebirala banyiivu nnyo eri gavumenti ya Uganda olw'obutawa kitiibwa buweereza bwabwe. Omusasi waffe Kato Dennis Luwandaga bamubuuliddeko. Newankubadde olunaku olwaleero lunaku lw'abakozi mu nsi yonna abakozi ndaba bakola emirimu gyalejjalejja omuli abooki b'ebyuma n'abo basobola scrap n'abamutambuza bagamba nti olunaku lwaleero lusaanyi luyitibwa olunaku lw'okuduula mu nsi yonna olw'ensonga nti emirimu gye bakola giyisibwamu amaaso era nga tebagifunyeemu nga bwe bateekeddwa okugifunamu. Waswa John nga y'omu ku basuubuzi ba scrap mu bitundu bya Ndejje ategeeza Kyabasa Famma nti emirimu gye bakola gavumenti tegibalaamu naye era kibaluma nnyo okulaba nga abaweereza mu bitongole bya gavumenti ebyenjawulo omuli ebyo ebitaakiriza obutonde bw'ensi babafunamu bufunyi nsimbi ne batabadduukirira. Ffe abeetwala okukola emirimu egya wansi kubanze ngula scrap ffe tulaba nga tetufiiriddwako kimala olw'ensonga gavumenti ereeta oluusi enteekateeka ezijja ezituyamba nti simanya bagenda twongeramuko kasente mu ngeri bwetyo naye bajja kati nze oluusi wano ngula obucupa ebyuma bikipulasitik bajja ne bakuba ebifaananyi ne bakubirawo oba ku bucupa oba ku bintu bebyokola ne bakusuubiza nti tugenda kwongeramu sente. Uffe lw'otakoze olina okuggulawo mateeka lw'otakoze tojja kulya guwogaana bano bajja kuggulawo. Mu ngeri y'emu Kyabasa Famma mu bimu ku bitundu byetuuseemu kizuuliddwa era kirabiddwako nga gamu ku maduuka maggale newankubadde nga bizinesi entonotono omuli ezo ez'abatunzi b'ebyokulya twogera ku mmere abo bo baguddewo era batutegeezezza nti olw'okubinikibwa emisolo okusukiridde basazeewo batandikewo bizinesi entonotono omuli ezo eziriisa abantu era okusinziira ku Kyabasa Famma ebitundu bye badde etambulamu buli maka 10 g'osanga amaka waakiri 4
gayiko omulimu gukola omuli okutunda emmere nga n'abafunye enkota y'ettooke gy'atayinza kumalawo mu nnaku 3-5 asobola okusalawo n'atundako eminwe ne yeefuniramu ensimbi ate n'akola ebirala. Ku lwa Kyabbasa Fama, nze Dennis Katolu Wandaga mu Kampala n'emirirwano. Kigambibwa nti welutuukidde olwaleero nga Uganda erina abakozi abali mu bukadde 15 n'okusingawo, naye nga ebitundu wakati w'85 n'ekyenda ku 100 ku bakozi bano emirimu gye bakola gyalejjalejja mu bibuga n'ebyalo. Olunaku lw'abakozi mu nsi yonna lwatandikira mu biseera amakolero gatumukira ennyo e Bulaaya, era nga bano beesanga nga amakolero gakozesanga abantu bangi, naye nga bannannyini makolero ago abakozi bo baalinga babayisanga bwe baagadde. Ezimu ku nsonga ezalambikibwa wakati mu kuyaayaanira eddembe ly'abakozi ebyavaamu olunaku luno kwe kugamba nti omuntu asaanidde akolerenga essaawa 8 awumule essaawa 8 yeebaka essaawa 8 ng'ebitundu ebyo eby'essaawa 8 emirundi 3 bw'obigatta ze essaawa 24 ezikola olunaku. Olunaku lw'abakozi bwe lutyo luwensa okwefumiitiriza okw'enjawulo ku bakozi gye bavudde we bali olwaleero ebikyabasoomooza wamu n'ebiseera byabwe eby'omu maaso. Poliisi mu Kampala mu kiro ekikeesezza olwaleero ekutte omuvubuka agambibwa okukakana ku muwala eyali omutuuze w'e Nansana mu disitulikiti ey'e Wakiso n'amutemaatema ebijambiya n'amutta n'ekigendererwa ekitannaba kumanyika bulungi. Kinajjukirwa nti nga 17 omwezi ogwedde omuvubuka Sematimba Dani yakkakana ku muwala atannategerekeka mannya ne gyebuli eno n'amutemaatema omulambo gwe n'agusiba mu bulangiti ye olwo n'abulawo, era bulijjo ayiggibwa ng'asula nti mu masinzizo n'ebifo ebirala. Ono bamukwatidde kansanga ng'abadde yaddukira wa muganda we, naye ng'abadde tabuuliranga muganda we ku ttemu lino oba ekivve kino kye yakola, ng'akulira ebyokwerinda ku kyalo Nansana Christopher Muyimbwa ategeezza CBS nti omutemu ono bamukutte ku ssaawa 8 ez'omumattansejjere. Atemera mu myaka egy'obukulu 17 ng'amannya ge ye Daniel Sematimba bw'atyo yasendasenda omuwala okuva ku kyalo ky'Ekyebando n'amuyingiza mu nnyumba n'amufuuyira ebiragalalagala ebyamuwunza, n'afuna ejjambi yali mu nnyumba, era bwe yamala omutemaatema n'alongoosa ennyumba yonna bulungi, era n'amwebagajja n'amusitula n'amusuula kasasiro n'amubikako blanketi. N'omuvubuka ono akakasa nti yakubirako nnyina era byonna n'abimutegeeza ebyali biguddewo. So ne maama naye oyo naye n'asirikira ensonga eyo bwetyo. Kale omulenzi ono oluvannyuma lw'ebitongole okolagana ebyokwerinda twamunoonyeza yonna gye twali tumusuubira, twasoose mu kkanisa emu emutundu eyo n'atubulayo bwe tutyo ne twolekera ewa mwannyina mu fulaati emu ekansanga gye twamukukunudde ku ssaawa 8 ez'ekiro. Omukwate mu kiseera kino akuumirwa mu kaduukulu ka poliisi ey'e Nansana ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Omubaka wa Parliament akiikirira Kimaanya kabonera Pastor Dr. Abedi Bwanika ayanjudde ebbago ly'etteeka erigendereddwamu okulungamya enkolagana wakati w'abalimi n'abalunzi n'abo abagula ebirimiddwa n'ebirundibwa nga litundiddwa the Contractive Farming Bill 2023 mu kukinoganya nti bulijjo endege ziba nnyingi ne ziyoogaana. Mu bbago lino omubaka Pastor Dr. Abedi Bwanika ayagala omulimi nga tannalima yadde okulunda asooke akole endagaano n'abaguzi ebbeeyi enaatundirwako byalimye ne byalunze erambikibwe butereevu mu ndagaano eno gye baba bakoze abalimi baleme okufiirwa nga bakungula ate nga bamaze okukungula akatale ne kagwa. Bakasa nti bw'aba agenda okulima oba okulunda asobola okwogera n'abo abali mu katale ne bakkiriziganya ebbeeyi ebyo byalima ne byalunda nga tannalima era nga tannaba na kulunda. Nekimuyamba nti bw'akungula kasooli nga bakkiriziganya nti buli kiro egenda kugulwa 1,500 era wakungula bamuwa 1,500. So singa kati bwe kiri okungula n'osangawo ebibiri n'otunda bibiri. Omusumba Dr. Abedi Bwanika agambye nti singa etteeka lino Parliament enekkiriza n'eriisa lyakuyambako abalimi mu Uganda okukwegatta ku butale obunene. Dr. Abedi Bwanika agambye nti etteeka lyaleese ligendereddwamu okulungamya enkolagana ey'abalimi awamu n'abaguzi b'ebirime, omulimi awone okufiirizibwa so nga n'omuguzi afunamu ebyo ebikunguddwa. Ebbago ly'etteeka lino lisindikiddwa eri akakiiko ka Parliament akalondoola eby'obulimi, obulunzi n'obuvubi okutandika okulyekenneenya mu bbanga lya nnaku 45.
Abalwanirizi b'eddembe ly'obuntu wamu n'abo abatunuulira ebyobufuzi bakubaganya empawa ku nvumbo gavumenti ya Bungereza ze yatadde ku sipiika wa paalamenti Nnaalongo Anet Anita Amongo wamu n'abaali ba minisita okuli Mary Goretti Kitutu ne Agnes Nandutu, nga bano abamu bagamba nti kirungi ate abalala bagamba nti tezirina makulu eri Uganda. Olunaku lw'eggulo gavumenti ya Bungereza yafulumizza obubaka obuteeka envumbo ku sipiika Anet Anita Amongo wamu n'abaali ba minisita bano ab'ekkalamojja ababiri obutaddamu kulinnya mu nsi eyo ku bigambibwa nti bano be bamu ku abo abeenyigira mu kwegabanya amabaati agaali ag'abawejjere ab'omu kitundu eky'ekkalamojja. Wabula ate waliwo n'envuuvuuma endala ezigamba ti sipiika Nnaalongo Anet Anita Amongo yaddenga ebyakkalamojja baabiwandiise naye nti ensonga ze zandibanga zeekuusa ku kukulembera mu paalamenti ne bayisa etteeka eriwera ebisiyaga mu Uganda. Dr. Livingstone Sewanyana Ssenkulu w'ekibiina ekya Foundation for Human Rights Initiative agamba nti ekyakoleddwa kirungi era kyakwongera okulaga abakulembeze tebasaanidde okutambulira ku nfuga etambulira ku mateeka. Wabula ye Dr. Lukoza Koburunga Miriam Atembe omulwanirizi w'eddembe Kayinga agambye nti envumbo Bungereza ze yatadde ku sipiika Amongo n'abaali ba minisita tezirina makulu kiri awo kubanga zirabiddwako nga ziteereddwa ku bakungu ba gavumenti ab'enjawulo naye tewali kye ziyambye bannayuganda. Simanyi oba babifolowinga kulimba kubanga luli waliwo bwe batugamba baakuteesa abaani bonna ngu babateekako wavaamu simanyi ebivaamu. N'olwekyo first of all nze oba babataddeko tebaagala bali corrupt genda mu mawanga gaabwe bandibadde bateeka ku buli omu yenna lisiti y'abantu bonna ababbaaga amabaati bandibadde bonna babateekako eyo nvundu gy'ogamba bwe bamala balina bwe beekiika emabega ate ne bakwatanisa nabo. N'olwekyo nze kankubulize ye sipiika wa paalamenti ya Uganda Nnaalongo Anet Anita Amongo yagambye nti ye teyatidde envumbo ezo ze baamutaddeko nga zimuteekebwako ensi eya Bungereza. We are going to lose out of drugs of AIDS. We are going to aid is going to be cut off. Tourism, trade, export. I said, so what? That you're going to be blocked from going to America. Do I need to go to America? I was sent here by people of Bukedea. I am what I am because of my people. I am not because I want to go and get a donation. If you're saying there will be no food, I'll go and dig cassava in Bukedea. Kyobe Kibuuka abanyolo tebaamulwisa ne bamuttira mu ntabaalo za Kabaka Nakibinge era omusajja omukulu wannema amawulire olwagafuna n'atumira Kabaka Nakibinge ng'amujjukiza akalagaane kyokka n'abaako engeri endala gy'agonzaamu ensonga. Wannema yagamba Nakibinge nti tajja kumusalira kuliwa lufuubanja lwa bintu wabula n'amusaba akkirize baganda be n'abaana be bave mu bizinga by'essese bajje bazimbenga ku lukalu lw'e Buganda nga bwe baagala. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri lumu omwezi ogwokutaano ogwa muzigo omwaka ogw'2024 bwe lwali bwe luti mu 2007 gy'emyaka 17 egyakayita eyali omutesiteesi omukulu owa minisitule ey'ebyokwerinda omulangira Brigadier General Nobo Mayombo Apuuli yava mu bulamu bw'ensi eno ng'atemera mu myaka egy'obukulu 42. Omulangira omubiito Brigadier Nobo Mayomba Apuuli yafiira mu ddwaliro erya Aga Khan e Kenya gye yaddusibwanga asiza ku byuma ng'ebigambo byayitingana nti yafa lumbe lukwatirwe nga envuuvumo zizze zigamba nti Nobo Mayombo yaweebwa butwa. Munnamateeka omulangira Nobo Mayomba Apuuli yatandika okuwulira obubi nga 27 ogwokuna nga yawulira okulumizibwa mu lubuto n'agendako mu ddwaliro erimu ekkololo gye baamukeberera ne bazuula nti yali afunye okwerya okw'ebitundu eby'omunda okwembagirawo ng'embeera yayongera okusajjuka n'addusibwa ku International Hospital Kampala gye yaggyibwa n'addusibwa e Kenya gye yafiira. Kenya ne Zimbabwe baliko entegeeragana gye batuuseeko ensi zino ebbiri okuyambagana mu nsisinkano abakulembeze b'ensi zino ebbiri gye babaddemu okukkaanya ku kubeeraŋŋana okwewala ebya bwegutyo yazaala bwegutyo olukomera luzaala emituba. Mu nsisinkano eno President Dambuzo Emerson Mnangagwa the Crocodile yasuubizza nti Zimbabwe egenda kuwagira Kenya etwale ekyannyini ntebe ow'omukago ogwa African Union ekifaakulira oludda oluvuganya gavumenti ya Kenya Babatinga Agwambo Raila Amolo Odinga kyayaayaanira.
ye President Kipchirchir Samoei Arap William Ruto yasuubizza nti Kenya egenda kuwagira Zimbabwe okuddamu okufuuka memba mu mukago gwa Commonwealth ogw'ensi eziri mu nkwawa za Bungereza saako okuyamba Zimbabwe okulwanyisa nnatti enkakali ezizze zijjisibwako ensi z'abazungu. President William Ruto yabadde Zimbabwe gye yayitiddwa munneewe President Mnangagwa okuggulawo omwoleso gw'ebyobusuubuzi ku mutendera gw'ensi yonna buli omu n'asuubiza okuwagira munne mu ngeri ye gy'asobola anti bulijjo buli wanzina n'eyiye wajjenja azinya byoya ate wakikere mu miro. Mu mawulire ag'ebya science abakugu bakizudde nti okwessa ennyo mu birowoozo ebyokuba mu nsi ejjudde ebirungi ng'okuba obufaananyi olaba oliawo mu nsi eŋŋonvu nga buli kimu kikwanguyira tekiyinza okwonoona omuntu n'ateekuŋŋaanya kubeera ekyo ky'asobola okuba ne mu byaddala n'atandika okuba mu bulamu obw'obulimba. Abayivu nga mu buto bwe bagenda ku luzzi ebidomola bye batutte ate bye bakubanga eŋŋoma. Okunoonyereza okwa luno bakoledde ku University of Amsterdam e Netherlands ne batunulira abantu 1,700 be bakoleddeko okugezesa okw'enjawulo. Ababangufu bagamba nti omuntu bwe yeemanyiiza okulowooza nga yeeraba ali mu nsi ensuubize ejjuddemu buli kalungi kaatamenyekedde nti mu byaddala agayaala okukola obulamu obulungi n'akoma kubulabako obulabi mu birowoozo ebirimu n'okukuba ebifaananyi nga mu mbeera efaanana bw'etyo kiyinza n'okutuukirizibwa n'abeera mu bulamu obwa firimu ne kimuviiramu n'emize emibi ng'obubbi. Namuziga okwetoolooledde okunoonyereza kwa luno Professor Joel Vanderwill agambye nti n'abantu abenyigira ennyo mu kulaba firimu obutasalako kyangu nnyo nabo mu byaddala obulamu okubuyitamu ng'abazannya firimu. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel